ko IGP avuddeyo n'araganti enteekateeka ez'okukuza omuddusi Inspector Joshua Cheptegei okumujja ku ddaala ly'amayinja ndeku bwa Assistant Superintendent wa Police oba okweyongerayo omukulembeze w'eggwanga waba asiimye kugenda mu maaso naye waliwo wano banne abapoliisi beyadduka nabo mwalimu SPC Peruth Chemtai, Marceline Chelangat ne Immaculate Chemtai. Twagala okubategeeza nti atutte obuvunaanyizibwa obw'okukuza omuddusi Peruth Chemtai okumujja kuba SPC n'amukwanga eddaala erya Inspekita wa Poliisi amayinja abiri Marceline Chelangat ne munne Immaculate Chemtai ne babateeka ku ddaala erya Police Constable. Era yeeyongedde okubeebaza bano bajja kuba bafuna ebbaluwa zaabwe eza appointment ku olwo lunaku lwe tugenda okubambaza amayinja ago.